Omukulembeze w'eggwanga era nga ye ssentebe w'ekibiina ky'NRM yakikwatidde bendera atandise okunoonya akalulu mu bitundu bya Bukedde ng'atandikidde mu disitulikiti y'e Palisa ne Butebo. Eno asanze abantu bamulinze mbungi nga bamwebazizza okubasindikira abakugu okubasomesa okulunda ebyennyanja mu ntobazi ne basobola okuva kulima omuceere gwokka. Ndi musanyufu ino olw'okuyiza kwanywe kubanga ndi faama asooka okwebala minisitule of water eyazira okutoola omuwaavu mu kulima omuceere gutwagaddiranga tetufuna netwire mu kusomesebwa tandika kupiita ebyennyanja. Meja David Muwanga nga yakulira omulimu gw'okusomesa okulunda ebyennyanja mu bitundu abalimi b'omuceere mu ntobazi okuli Bukedde, Busoga ne Kigezi ategeeza nti basobodde okusomesa abantu nti ebyennyanja bifuna kiralu okusinga okulima omuceere. N'olwekyo nkubiriza Abannayuganda bonna n'ab'omu Bukedde muno bongera okujjumbira pulogulaamu eno. Annyonnyodde nti basanga obuzibu bw'abasuubuzi b'omuceere abajemesa abantu okuva kulima omuceere mu ntobazi nga Pulezidenti Museveni wazzenga alungamya. Okusoomooza kwe tulina ba businessman abagula omuceere bibakiraba obubi naye kati baba balimi bakiraba bulungi kubanga okusinziira ku kibaalo kyabwe ku kibaalo kibalaba kati balaba nti ddala baali mu nsobi nnene. Omuwazi wa Pulezidenti ku nsonga z'ebyobufuzi Irale Kisanja yeebazizza akulira ebyensimbi mu maka g'obwa Pulezidenti Bareke okulondola omulimu guno ogw'okulunda ebyennyanja mu ntobazi nga Pulezidenti Museveni bw'agwagala. Era nebaza nnyo ttiimu gye tukola nayo ekulemberwa Director okuva mu ISO ne Samuda ekitongole Mwami Dani obwa Buyikwe Foundation, Bukunja Foundation abagenda nga basomesa abantu omulanga gwenkubira abakulembeze naddala wano mu Palisa ne wano kuli moto mwenna mujje okuva kwa RDC chairman LC5 tusomesa abantu temulwanyisa nkola ya president. Omulimu guno bagukolera wamu n'abaminisitule by'amazzi kw'ossaba ekitongole ekivunaanyizibwa ku ntobazi mu ggwanga ekya NEMA kati bakyusaamu tebakyagoba abantu mu ntobazi obula babayigiriza kuzikozesa bulungi nga balundiramu ebyennyanja so si kulima muceere nga Patrick Okwateo okuva mu National Water bw'annyonnyola. Yaffe emu egendamu ebidiba bino bina etegeeza woddira emiliyoni 14 emirundi 4 oba omaze okuyingira miliyoni 5 n'obukadde 6 zoba ofunye wano mu kidiba ate ow'omuceere muyikayo n'emu agifunamu emiliyoni 2 zaba afunye mu muceere ng'enkuba tiyatonye omuzira tegwagudde. Abaali abalimi b'omuceere nga kati balunda byennyanja beebazizza Pulezidenti Museveni okubataasa n'abazibula amaaso nga kati bafuna byansusso. Because you see in the rice growing there in 1 acre somebody can get like maybe 900,000 shillings in 7 months, in 6 months in 1 acre. In fish farming, in 1 acre, the last harvest we had was 77 million shillings in 1 acre. So you see the comparison. Okusooka ddala nsooka okwebaliza Excellency the President of the Republic of Uganda Yoweri Kaguta Museveni asobola okutuwa projekiti gino omu kitundu kino okutoola mu mbeera waavu nga tusobola kulima omuceere tuyira okulunda ebyennyanja. Ssentebe w'ekibiina ky'NRM disitulikiti y'e Palisa bw'abadde ayanjulira Pulezidenti Museveni ebituukiddwako ategeeza newankubadde ebidiba by'ebyennyanja byatuuka naye beetaaga okubatereereza amalwaliro mu kitundu ekyo. Number 1, Mr. President, the people of Palisa are requesting for Palisa General Hospital to be elevated to a referral hospital. Ye Speaker Ntambo ng'ategeeza nti mu disitulikiti y'e Palisa ebisinga bikoleddwa okuviira ddala ku nguudo. Palisa district originally used not to be what it is, especially with the road that is coming from Tirinyi, Palisa, Kumi. Now we have the best road in eastern Uganda. Ibapaise polonakani. Pulezidenti Museveni mu kwogerako eri abalonzi be annyonnyodde nti Palisa yakosebwa nnyo abakalamojja babalumbanga ne babatwalako ente ssaaka bayekera balakwena nga bino byonna byaggwawo okuva lwe yakwata enkasi. Palisa was being attacked by cattle rustlers and also was a battleground with Lakwena. We had a big battle with Lakwena at a place called Kait. Where is Kait? But now there is peace. Annyonnyodde nti ebyenkulaakulana bisobodde okutuukibwako nga weyajjira mu buyinza ng'oluguudo lwa koolansi lwali luva Jinja ne luyita Ettoola okugenda e Kenya naye yasalawo koolansi atuukira ddala e Palisa ng'ava Tirinyi okutuuka Enkongolo ng'eno abayekera balakwena gye baali basimbye amakanda. Juliza abatuufu bali hano because when NRM came to power the tarmac road was passing through Tororo
from Jinja anyono Jinja okuzwe Jinja to Mbale and Kenya. We immediately made a tarmac road from Nakalama, from Iganga to Tirinyi to Mbale. Kyokka Pulezidenti amatidde na nguudo ezimu ezirimiddwa mu bukubirire nga bamaze kukitegeera nti agenda kujjayo okunoonya akalulu era n'alabula minisita w'ebyenguudo Yoweri Kaguta amala tekikolwa ekyo kirina okukoma. Like this road I came on, they have just made it because they knew I was coming. This is not good. I have warned Katumba because there is a Minister of Works unit in Mbale, everything. They should be maintaining these roads.